Bobi Wine principal omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform avudde n'ayogera nti bategedde aba NRM akakodyo ke bali mu kukola esawa zino. Agamba nti abasajja ba President Museveni bagenda mu byalo ebyenjawulo ne basula ebipapula ebiri written, ebiri handwritten n'ebiri printed nga bageza kulaba nti batisatisa bana Uganda mu linnya ly'ekibiina ekya National Unity Platform. Batisatisa bana Uganda nga babagamba nti bagenda batusako obulabe mu linnya ly'ekibiina ekya NUP. The buzz UG tukugamba nti subscribinga onyigene ukadeka notification osobole okubanga ofuna updates zonna mu entertainment, current events ne sports. Mwenna abakyali ku The Buzz UG baganda baffe abali mu ggwanga erya Uganda n'abali webweru w'eggwanga mwebale nnyo okubanga mukyekumidde ku The Buzz UG. Naffe tuli okulaba nti batusako esonga ez'enjawulo. Bobi Wine principal omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform avudde n'ayogera nti bakizudde nti aba NRM balina akakodyo ke bali mukola esawa zino okugeza kulaba nti ba blackmailinga ekibiina ekya NUP. Bobi Wine principal agamba nti esawa zino aba NRM bali mukugenda maaso n'okusula ebiwandiiko ebiri printed n'ebiri handwritten mu byalo ebyenjawulo nga batisatisa bana Uganda nga babagamba nti bagenda batusako bulabe mu linnya ly'ekibiina ekya NUP. Bakozesa erinnya ly'ekibiina ekya NUP ne bawandika ebiwandiiko ebitisatisa bana Uganda nga bagamba nti bagenda batusako bulabe. So Bobi Wine agamba nti ekyo tukitegedde era agamba nti bageza kulaba nti ba blackmailinga ekibiina ekya NUP, bageza kulaba nti babuzabuza bana Uganda. Wabula Bobi Wine agamba nti obo bukodyo President Museveni yabukozesanga mu myaka gy'ekinaana ng'ageza kulaba nti awamba obuyinza, era agamba nti obo bukodyo President Museveni bwe yakozesanga n'abasajja be nga bageza kulaba nti bawamba obuyinza. So Bobi Wine agamba nti buli kimu kye bageza kubala tukitegedde. Bobi Wine agamba nti twabukadda era agamba nti bana Uganda babufu. Era Bobi Wine agamba nti bana Uganda babufu. Wabula President Museveni ne regime ye n'abasajja be bageza kulaba nti babuzabuza bana Uganda babaje ku kitufu. Bobi Wine agamba nti mwino kumanya nti mwebereramu olw'ensonga nti abasajja esawa zino kye bakola bageza kulaba nti balwanyisa ekibiina ekya NUP ne bana Uganda abageza kulaba nti batwala struggle mu maaso. Agamba nti esawa zino bagenda mu maaso n'okusula ebiwandiiko ebiri written, ebiri handwritten n'ebiri printed nga batisatisa bana Uganda nti bagenda batusako bulabe mu linnya ly'ekibiina ekya NUP. Ekyo bakikola nga baagala abantu batekewo obukyayi, baagala okuteekawo obukyayi mu bannayuganda bave ku kibiina ekya NUP, bave mu struggle, baagala kubabuzabuza. Wabula Bobi Wine agamba nti twakitegedde nti President Museveni n'abasajja be bwe bagenda mu maaso n'okukikola. Oye Bobi Wine principal omukulembeze w'ekibiina ekya NUP naye agamba nti teri kuzikiza. Bobi Wine agamba nti teri kuzikiza, agamba nti struggle eino kugenda mu maaso, era agamba nti buli munnayuganda yenna oino kumanya nti oyimusa eddoboozi lyo tulabe nti tutwala struggle mu maaso. Kyona ky'osobola kiteke mu struggle tulabe nti eggwanga lyaffe tulinunula. Oye Bobi Wine principal omukulembeze w'ekibiina ekya NUP. The Buzz UG fewe tuli kulaba nti kutusako updates zonna mu entertainment, current events ne sports. Mwenna abamaze kusubscribinga mwebale nnyo.